Okay, good evening to everyone right from Uganda ne world at large mwenna abali jemuli abatulaba okusinzira wano ku kitebe kyaffe kya TMC gano mazima Zedin Lubo wasava okubanga nkutusako program eno Africa Special tukomyewo n'olwaleero alunaku lwa kusatu era nga ennaku z'omwezi ziri 21 omwezi ogw'omusanvu mwenna mukama basobodde okwasizaako okutuuka ku lunaku olwaleero yongera okumwebaza kubanga embeera gye tulimu yakanayo kyani olw'ensonga lwokeesa kati lwobala tulinganga nkoko ya mutamiivu bwefuluma nga luwedde kakati olwaleero mu mawulire amangungu ge tulina nga sinatuuka kuwani abatuusako programu eno omusambi eyagusambirako ku ttiimu y'eggwanga Nestroy Kizito abayagala ebyomupiira mwenna namba 3 oyo mujjukira yali musajja mulungi nnyo era nga alina kono alebera obulungi ali mu mbeera mbi yeetaaga okusabirwa bannange mwenna abasobola okuba nga mumudduukirira mulabike nga muyamba former ex international ye yatusambira obulungi ennyo omupiira yali musajja mulungi nnyo era ndowooza ku mulembe gw'aba Sekajja abo bobuwa kwe yasemba okusambira omupiira we baaviirawo naye nannyuka omupiira then era mu nsonga y'emu atera ku ludda olwo lw'ebyemizannyo bannaffe mu ggwanga erya Japan ndowooza muyambe muganda waffe oyo Julius Sentongo weewaawo ekintu teyakibaze bulungi naye bali mu kumuyigga kuba kiyinza omukaluubiriza okusaba asayiramu okusigala mu nsi eyo oluvannyuma lw'okudduka ku ttiimu y'Olympics gye yabadde agenzeeko okuddukirako n'abalekerawo kannooti n'abaga nti ye yazze kukola mu Japan era naye bwe yabuliddeewo ekigambo kye bamutaddeko nti is missing in such a developed country nga Japan bwetyo kiba kintu kinene nnyo era wonna wanaasafeesingira ab'obuyinza ne bamulabako bayinza okumukumyawo diru ye gy'abaze n'etakwata bulungi kubanga si birungi bw'oba otunuddemu ku ludda lw'ebyemizannyo ndowooza twetaaga okwongeramu amaanyi ennyo mu sports fraternity eyo kitusobozesa okuba nti bannayuganda ngaffe abaana baffe ab'ebyemizannyo bwe bagenda ebweru tebaba nakakodyo ka kusigalayo nga bwe tulaba amawanga amalala why would you run away naye olw'okuba nti embeera gye bakoleramu mbi kyekibaleetera okuba bwe kityo Africa Special program kwe tuli era ng'ekutuusibwako bannaffe aba Freeways Property Consultants okusinziira erungujja ku Kamanya Road bakola ku nsonga z'ettaka n'amayumba era osobola okubafuna mu nsonga zonna zoweetaaga balina ettaka eriri mu bika eby'enjawulo poloti ebibanja saako n'eryo eritundibwa ettaka lyabwe lyonna lya byapa ky'olina okumanya ne acres ez'obugazi bwonna bweweetaaga bafune ku noti 75 72 17 63 Mr. Tamale George William wali okukwasaganya saako ne Sheikh Zaidi omusomi w'edduwa naye waali nnyo okubanga akwasaganya mu nsonga ez'okubeera nti ebizibu bikuzimbyeko akayumba osobola okumufuna okusinziira awo emutundwe ku university n'abeera nga akolako ku nsonga ezikusumbuwa zonna naddala mu bizibu ebikuzimbyeko embeera ekukaluubiriza noti 782 79922 namba ya WhatsApp ne noti 752 958317 munoonyeeko ajja kuba kwasaganya bulungi nnyo saako ne Lord's Grace Shoe Center okusinziira awo mu kibuga wakati era osobola nabo okubafuna ku noti 751 72 433 we bali okubanga bakolako kakano olwaleero kye tugenda okutunuulira we twagala okubaganyiza ebirowoozo byaffe we wano tutandise n'akanyomero k'abyemizannyo nga badduka ekyo nakyo kifuulinga mu ministry y'emu ya education and sports olwaleero sabbiiti eri ewedde nabategeeza ne mbaga nti mulabye ebigezo by'abaana bikomyewo in fact it was a Monday ebigezo by'abaana byakomawo ne tubyogerako naye nga buli muzadde musanyufu nnyo okugamba nti abaana baabwe baayise wabula bwe ngenze neetegereza ennyo performance ezo nenzizaako n'emabega okulaba nga olaba nti performance ya luno gye batiitiibya nti yakoze bulungi n'okusinga emyaka giri ng'abaana babadde basomera ddala bulungi nnyo waliwo kye bali mu kubuzaabuza ekibulaawo kyekiriwa toyinza kutugamba nti wakati mu ggwanga kiringa nga bonogamba nti eggwanga nga libadde mu lutalo olw'amaanyi ennyo nga tugezaawo NRM we yajjira mu buyinza mu 86 then mu mwaka gwa 1987 ne bayimirira okusoma budget ne batugamba nti performance ya budget yaffe ekola bulungi nnyo mu ggwanga eryakava mu lutalo wakati mu njala eruma abantu ey'amaanyi ennyo mu ey'amaanyi ekyeya nga kigudde ate ne tutandika okulaba abantu nga bagejja bugezi ekyo kiba kya bulimba education eno performance eno gye baatuwadde yabadde ya kugezaako
kubuzaabuza bajjewo kiri abazadde kye babadde balowooza nti abaana baabwe tebasomye fiizi zaabwe zaagenda babadde baakaziwaayo tosobola tuga nti abaana babadde basoma bulungi omwaka mulamba tebawummuddemu tebakoze eki performance nejjanga eri yegeyege ate lwe batudde omwaka omulamba nga tebali ku ssomero bakomyewo just mwezi gumu ebiri ne batuulirawo ebibuuzo n'oŋŋamba nti ate amangu ago olwo bakoze bulungi nnyo n'okusinga wali waliwo ebintu bino bammanga bye bali mu kubikkira mu kapeti wansi bye twetaaga okwetegereza ekyokulabirako ensimbi obukadde obuwumbi 650 biliyoni ezaaweebwayo okugula TV ne radios babigabire abazadde n'abaana babeere nga basomera ewaka ebintu ebyo tebyagulwa era tebirina gye babidistributinga mu covid oli eyasooka sente ezo zaalagawa kati olwokuba nti abantu baffe twerabira mangu nnyo era bangu nnyo tuterawo ekibozibozi ne kitujjako mangu kuba ndaba buli muzadde ali excited nnyo omwana wange yayise kino ministry y'education yeekubye gye abazannya ku matatu mukitegera bulungi nnyo yeekubye gye oba yeekubye akanaana yeebuuse mu muzannyo gwayo gwennyini kubanga bulijjo mubadde mulaajana ng'abasomesa bagamba basasulwa bubi bali poor facilitated bali under facilitated byonna buli kigambo ekibi nga kiri mu sekita yaabwe era nga n'okwekalakaasa kuli waggulu nnyo bayombera omusaala bagwongeze but at the same point these are the same basomesa be baggalidde ewaka tebakoze omwaka mulamba mbwate bazze basomesezza batuuzizza abaana ebigezo ne bafulumya results nga ziraga nti abaana bakoze bulungi kino muwadde omukisa omwami ono oba gavumenti okugiraga nti tekyetaaga kubongera ssente kiri better off abaana okusoma nga bali waka ne batuula ewaka lwe basinga okukwata obulungi era ne baba tabawa ssente kiba tekyetaagisa kati ekyo nakyo bw'oba otunuddemu wano tokyalinawo oyinza kuddira kwekalakaasa bajja kitunulira mangu bagambe nti naba ne luli abaana lwe baali batudde ewaka baakola na bulungi ebigezo era tetwetaaga kubongera ssente endala awo gw'omusomesa abadde alaajana okugamba nti bakwongeza omusaala kigenda kujjamu okukaluba omusaala gwo tegujja kulowoozebwako ne bw'oneekalakaasa kati ku budde buno ng'omaze okulaga nti omwana asobola okutuula ewaka n'ayita bulungi wano omusomesa era nnyongera okutegeeza nti gye weekubye emaze okukuziika wakakati bano abasajja banoonya ki ekiyanguya kibanga bw'onobeera mu kampuni ne balaba nga babadde balinawo abantu bangi nnyo naye lwe bafunye mu public holiday ne balaba ng'emirimu gisobodde okutambula n'okusinga ate we gitambula nga muliwo bangi ogenda okulaba nannyini kampuni ng'alowooza ku nsonga ey'okukola ki ey'okusala ku bakozi kakano bw'oŋŋamba tunuulira ekyokulabirako nga bwe twongera okukuba ttooki mu ngeri ki gye mugenda okusanga okusoomoozebwa nga mwe bennyini mwabadde oba mwagala kusanyusa mukulu oba bakulu mulage nti mukola bulungi education ekola bulungi bali ba architect abali waggulu aba planningidde ekyebibuuzo bino bifulumya nga biraga nti performance nnungi wano we mwekubidde gye ensonga olaba nti kakati bakyayinza n'okwongezaayo ne baga nti abaana bagira babeera ewaka gwe tunuuliramu abasawo bo nga bwe bali gundi covid ono bwe yakwata bo kye baakola abasinga badduka ku mirimu okulaga nti facilities mu kitongole ky'ebyobulamu teziriyo era ziri yegeyege nwaga tetujja kusobola kukolera mu mbeera nga ebikozesebwa tewali buli kimu kyonna tewali ku kirwadde kye tutategeera ne badduka ne bagenda ewaabwe gavumenti netandika kulaajana nejjayo ab'amagye nejjayo abaaki bonna b'ebitongole ebirala bajje babayambeko ekyabafoosinze okuteekayo ku bimu ku ebyo bye babadde balaajanidde ebbanga eggwanvu okubifuna yadde ezimu zibbiddwa bati waliwo ebiguliddwa ne biteekebwayo okwongera okulaba nti batuukiriza ekyo kye beetaaga ekisikiriza kubamu ku basawo okukomawo mu kitongole bakole naye kati gwe bw'ogamba nti nno wakati mu mbeera eno otudde omwaka mulamba abamu temunnaba na kusasulwa mukyabanja emyezi n'egyali n'omwaka gwagenda otandika nga mukyabanja emyezi ng'esatu ena emabega tezinnaba kubaweebwa ne ze babasuubiza okubongeza tebazibawadde ne ze babasuubiza okubawa zibadduukirire musobole okuva mu mbeera gye mubaddemu embi nazo tezibaweereddwa gw'ate ng'ofulumya lipooti eraga nti abaana baakoze bulungi mu bigezo kino katube bazadde mu kitunuulire you can be excited right now or today but tomorrow ojja kwekanga ng'omwana wo
mu maaso eyo kuba tukirabira ku ngeri abasomero waliwo amasomero mangi wano agalaga nti gabbeeyi era gaakabi naye nga gakolera mu kubba bigezo naye nga bw'otunuulira kwalite y'abaana be gafulumya bwe batuuka ebweru eno mu bulamu obwa bulijjo bano ate abava mu masomero gano agatali g'amaanyi nnyo oba agatabba bigezo oba ge balowooza nti si gaakabi babasinga performance ku mirimu n'otunuulira ng'oli azze nga ye manager ayina empapula zoogera z'amaanyi nnyo naye nga byakola tebitegerekeka katono nnyo nga bwe tukyagenda maaso n'ekitundu ekyokubiri tukyali ku nsonga eno ey'ebyenjigiriza Africa Special ekutuusibwako bannaffe aba Freeways Property Consultants Sheikh Zayed saako ne Lord's Grace Shoe Center TMC. Wano wenyini era mu kitundu ekyokubiri nga bannaffe abampombo African Restaurants okusinziira eddeira mu Dubai be bakutuusako ekitundu kino ekyokubiri saako ne bannaffe abatambuza abantu mu bitundu by'e Rasul Kaima we bali awo bulungi nnyo bakeri obote osobola okuba ng'obeetaaga mu mbeera eyo yonna ey'okulaba nti buli ekikolebwa kyonna oyagala kubaako olambula oyinza okubatuukirira ne babeera nga bakukwasaganya ku nsonga z'okutuusa ebintu bye wooyagala obbitwala era ng'oyinza okubanoonyeza ku nooti ku +9 +971 55 71 773 28 Mr. Kelly Obote mukubireko waali naye gwate yeetaze ebyokulya ku Mpombo African Restaurant weeri bulungi nnyo era abantu batandise ogitegeera bulungi programu yaffe Africa Special by the way bagirabirawo bw'oba ogenze otusobola okusaba ne bakuteerako n'olaba era esiibako n'okusulako esulako so nno mwami Hassan de Rocks waali bulungi nnyo okukwasaganya ku byokulya baakava mu kijjulo ekyabadde ekyayidi Lala Salama +971 55 83 28 noti 77 we bali okusobola okukola booking z'ebintu byonna bye weetaaze oba okukwasaganya emikolo gy'oyagala okukola ku kifo ekyo butereevu nga tukyeyongerayo n'ensonga y'ebyokwerinda sole eby'embigiriza mu ggwanga lyaffe njagala nkubuulire waliwo ebintu ebimu ebikolebwa nga ba architect ababiyimiridde mabega kuba bw'ojja otunuulira events ezirabiseewo mu byenjigiriza wano mu kaseera kano mu kaseera ke kamu abaana batudde waka eno batufulumiza ebigezo batulaga nti bitambula bulungi nnyo kyokka ate era still gavumenti y'emu era etulaga nti ate eteekinze over obuvunaanyizibwa obw'okugula Busoga University egyeddize oluvannyuma lw'okutubira mu mabanja aga biliyoni 15 namba era obwakabaka obwakyabazinga ne bukkiriza nti buwaddeyo university yeetwalibwe ebeere nga ekwasaganyizibwa after a long consultative meetings babadde batuddemu ez'enjawulo ne bagitwala kati bwe tudde emabega nakulaze nti waliwo ensimbi ezibulankanyiziddwa ne zitwalibwa kakati ebibuuzo bino wammanga bye twagala okuddamu twebuuze bano abaana abafulumye be batulaze nti bakoze bulungi bagenda mu bibiina ki for example senior 1 abamaze P7 n'abamaze senior 4 balina okujoininga senior 5 abamaze P7 balina okujoininga senior 1 bagenda mu bibiina ki ng'ate ebibiina mwe balina okugenda mwennyini bikyalimu ababituddemu ababadde bakyali mu senior 1 tebanna qualifying agenda mu senior 2 n'ababadde mu senior 5 tebanna qualifying agenda mu senior 6 same apply to the universities kati neyo yo kale katusooke tulekeyo naye tutunuulire wano bano abali mu kirasi ezizino bo bagenda ku bonna kati ani agenda okulindako munne asooka amala okuva mu bano abapya abaakajja be bagenda okusooka basome bayonge space eri bali gye baasomako bamale babagatte wamu oba bano abalimu bennyini bagenda kusooka bo basome bamalirize nga bano batudde babalinze wallahi engeri gye mukwasaganyamu ebintu bino education mugiragidde ddala nti terina value mu nsi yaffe ebintu ebisinga byonna mubiwadde priority y'amaanyi nnyo naye ate ebyenjigiriza ng'ate ye backbone yenkulu ennyo ey'eggwanga temugiwadde mulaka kubeera nti mugirowoozezzaako ebeere nga esoosowazibwa mu bintu byonna because if you have ignorant generation gy'oba okulyetinzeewo ekitegeeza nti maaso ogenda kusanga okusoomozebwa kunene nnyo nja kuwa ekyokulabirako mu ggwanga ly'abannaffe wano eb'e South Africa abantu abasinga obungi mu nsi eyo
lwaki abagwira bajettanidde nnyo nga kakati bannansi abalinga abazuukukazuukukamu balaba nga abagwira ababatwalako ensi yaabwe abagimalako. First of all, banna South Africa abasinga obungi tebaagala genda ku ssomero, abasinga obungi tebaagala kukola. Kati bulobera n'abantu abafaanana bwe bati ababiri n'obagatta awamu, ensi etuuka n'ebeera nga egenda kuba y'abacuba, balina kujja buzzi bakole bamale bagende. Ekiba kitegeeza nti eggwanga eryokulaakulana litandika okugwa kuba bano bakola ssente bazifulumya bazitwala. Same apply to our country right now. Tutunuulira nti abagwira bangi wetwaleetera issue ya privatization ne tutunda buli ekyali ekyaffe kyonna ekya gavumenti kati kyeri mu kulwana okwagala okukomyawo. Batunda ebitongole bya UEB ne babiguza Umeme. Umeme zewana ensolozeza amasannyalaze etuwaako bwina agamu tegaganya otuuka ewantu kati ate balaba nti ekoze ssente nnyingi olwo bajjukiro gigoba kuba yo buli geekola gonna n'amagoba etwala butwazi goyinako 1 or 3% oba 10%. 90% yonna ebefuluma bufulumye egenda. Eri eggwanga kiba kizibu okulaakulana ng'amakampuni agalimu gonna magwira. Bw'otunuulira banks eziri wano zonna mu Uganda ezisinga obungi ngwira, si zaffe si za wano. Ekitegeeza nti amagoba gonna ge zikola gaddayo mu mawanga gaabwe. Tunuulira Ecobank, tunuulira Equity Bank, tunuulira tezinyiigira, but that is the reality. Stanbic Bank zonna zirabe kuba eyo yajja tewali yaffe ya wano. Abusa zonna si zaffe si za wano. Ekiba kitegeeza nti banka ezo zonna mwe tutereka ssente si zaffe. Olunaku lumu banka eyo esobola okera nerangirira nti egetinze bankrupt negenda ne ssente z'abannansi zonna ne watabaawo n'omwakireiminga. Sisiga bukyayina kulemesa nkulaakulana mu ggwanga bati obuyinza buyina okubeera nga bweddizibwa eri bannansi. Naye ng'ekyo kyonna entabwe eva mu kubeera nti ebyenjigiriza buli lw'obidobonkanya ne bifa oba eno waggulu kibeera nga ekimera bw'otandika kisimba nga kito n'okisiga awantu awatamera oba ewatabala ne bw'onoyagala okifukirira nga kijjeeyo omutunsi tekijja kugimuka nga bw'okyagala ne bw'onookireetera ebigimusa ebifaanana bitya. Era kijja kuba lukonvukonvu bwe kityo. Bwe linaaba ttooke ligenda kussa buli bwe bayita obunyaala. Kakano bwe tutwaba nti ebyenjigiriza bwe bitandika okufa ssaawa eno weebuuzeemu abaddawo bagenda kuba bakola ki era bagenda kwongerako ki. Kyokka nga mu kiseera kyekimu gavumenti yabadde corona gundi we yajjidde corona ono gavumenti yabadde introducing a new syllabus mu masomero ga secondary. Tebannaba nagikwata bulungi, amasomero ne gagenda mu lockdown ne bagaggalirayo. Ate ne waka gye bali tebali mu emphasizinga syllabus eno mpya. Kati we don't know babadde bagenda sooka bagizeeyo tudde ku nkadde oba bagenda gireeta olwo ate eberenge eri fully implemented kuba baali bagisimbidde kuli ne mu parliament yawo. So nze ngezaako okulaga nti bwe tuba nga ate nga ne ku university kwennyini tubadde tuscrapinze off courses ezimu nti tezikyasaana kusomesebwa. Bwe tuba baakudda ngulu omuzadde tosooka kukyamuukirira makisi ezo ze baakuwadde ez'omwana wo. Bwe baba bakugamba nti yafunye first grade kirowooze nti omwana wo gwe mu reality omwana kimulekere naye gwe mu reality kitwale nti yafunye second grade. Kubanga grades size zidetermininga intelligence y'omuntu. Bangi betulabyeko nga balina zi PhD naye nga bwe kituuka mu reasoning jawa ya certificate tesaana nakuba ya PhD. Mu reality bye bakola ebya bulijjo mu nsi y'okukola temuliimu kye balaga nti kyekino ekyetaagisa okukolebwa. So nga tukyeyongerayo mu maaso mu kitundu ekyokusatu njagala tusooke tulinnyiremu wano mu kyokubiri tukakase nti ebyenjigiriza byaffe bekikwatako mwenna obukiiko bwa palamenti saako ne minisitule yennyini ey'ebyenjigiriza tulina okutuula wansi tuddeyo ku drawing board naffe bannansi tuleke kubirekera bantu bano kuba bayinza okuba tebabitegeera bulungi. Bo basobola okuba nga we bali olwaleero ng'ate enkya bagenda but ensi bagenda girekera ffe abasigalawo nga bannansi. Ekitegeeza nti twetaaga okukola ennyo okulaba nga tuzze eggwanga engulu buli lwolekera omukozi okukola ekintu nga gwe tofuddeeyo oba oweereetedde akaseera akazibu bw'alizayininga n'ava ku mulimu n'agenda
agenda kulekera emirimu gy'otagenda kusobola kuzangulu ne losi jajja okuba nga akulekedde ejja kuba nnene nnyo. Africa Special kyagenda maaso n'ekitundu ekyokubiri katusoke tuyimiriremuko wano katono naye nga kibadde kikutuusibwa ku bannaffe abampombo African Restaurant saako ne bannaffe abatambuza abantu mu bitundu by'e Rasul Kaima abakeri obote. Ka tukomewo n'ekitundu ekyokusatu tulabe ate bwe tugenda maaso. TMC. Tukyagenda maaso ne Africa Special kino kitundu kyakusatu era nga kikutuusibwako Haji Jafari. Naye munnaffe akwasaganya byakusoma dduwa era nga alabirira ebizibu by'abantu n'abikolako bulungi nnyo ng'abibudaabuda mu ngeri ey'okuzza gwe mu mbeera obeere bulungi. Osobola okumufuna ku nooti 7 nooti 39 88 mu bitundu by'emikono awo nakisunga n'abeera ng'akolako bulungi nnyo. Olwalira akanyomero kano kali tu exclusive n'okusinga ku kabulijjo kubanga twasisinkanyemuko n'owekitiibwa Medad Lubega Segona akali amagwa ke kamanya bwe kagagaaya kibojjera ku lwazi kyesiga mu mwa gwakyo saako n'ebigambo ebwe biti ebikaluba by'oyinza okumuintroducingirako bw'oba oyagala okumutegeera obulungi. Ensonga gye twabadde twagala okumwebuuzaako ennyo yabadde ekwata ku kakiiko ke bamukwasaako okubanga kalwanyisa ensonga z'obukenuzi n'ebirala byonna mu ggwanga okutunuulira akapaaka Public Accounts Committee n'okumanya ngeri ki emirimu abakozi ba gavumenti gye baddukanyamu ebintu ebyo saako n'okutunuulira ensonga za kibalama bwe zitambula mu ggwanga ani agoba munne mu kibiina n'enkaayana ezikirimu. Ebimu ku ebyo katumufune in one on one gye twabaddemu naye n'oluvannyuma tulabike nga tweyongerayo mutusooke tumale okufuna ow'ekitiibwa Segona. Sigano mazima omulundi gwo ogwokubiri nga okyalako ensonga ezimu kuzitulesa olwaleero byebigenda mu maaso mu ggwanga naddala omuyaga ogwolekedde oludda oluwabula gavumenti olwa opposition babatunuulidde nnyo nga essuubi weewaawo temwasobola kugenda ntebe mu ntebe naye ate mwasobola okukola sikowa maaka ennene for a new party etannaba kuweza yadde omwaka nga yadde yaguwezezza naye mwasobola okutwala ababaka ba palamenti abawerera ddala mu palamenti n'embifo ebyenjawulo. Okusomooza kuno mukutunuulidde mutya kuba kulinga okwagala okusaanyaawo ekibiina kyammwe? Bayibuli omuwandiisi wa Bayibuli yawandiika mu Bafiripi essula 4 olugero 13 n'agamba nti naayinzanga byonna mwoyo ampa amaanyi. Katonda eyatuwa amaanyi n'atusitula okutuusa awo ajja kutusobozesa n'okutuukiriza ebimu ku biruubirirwa byaffe n'essuubi eri abo abatulinamu essuubi. Si kyangu kubanga manya kugoba takutadde oluusi tabula kyakusuuza. Ensolo gye tulwana nayo nnene kubanga ebadde nga teriira ku muguwa yeetaaya neekola byonna byeyagala ku nsiko byeyagala byerya. Omanyi lwaki omuyaayo gubeera munene okusinga kapa? Kapa bagitaayiza bagipimira byerya, omuyaayo tebagutaayiza. Bwe gugwikiriza enkoko gugirya, bwe guba guguddeeyo ne gugwa ku magi g'enkofu gugalya, n'enkofu yennyini gusobola ogiriiramu. Eyo enjawulo ya kapa y'awaka ku muyaayo. Embwa y'awaka nayo bwe gutyo. Omusege gulya bulungi, gulya kino ng'ogyeko zino ez'ennaku zino ze tuggalira ne tuzigulira ennyama mu katale. N'olwekyo tulwana ne gavumenti ebadde mu field nga yeetaaya yokka, amagye gaayo, poliisi yaayo, LC system, kati LC twazitoddeko naffe ne tutwalako. Tulina balina ssente, Bank of Uganda bwe balagira ne baprintinga nefaana bwe bityo. So n'olwekyo ebimu ku bintu ebisuubizo oba bisuubirwa abantu bye batusuubiramu biri nti tugenda kubanunula. Teri gwe tujja kununula, tulina kwenunula ffenna.
omulimu gwaffe kukulembera ne tukwata ttooki ate tuteeka okukwata ttooki mu ebyo abantu ddala abeesimbu bye batusuubiramu. Tuli ne gavumenti eyamanyiira enguzi era tuwulira nti bamanyi n'okugula ab'oludda lwaffe. Gavumenti yo kyesinga okufubako, Museveni kyasinga okufubako kino kankiteeke ku Museveni ng'omuntu, kwe kutta omutindo gw'obukulembeze mu Uganda naddala wano mu Buganda. Yakugamba nti tafaayo bw'owanika omukono ne bw'oba ovudde mu tulo kasita oba ng'ojja kuwanika omukono olonde NRM byegamba. Kati ne NRM tekyabigamba, babibakaka, ojja kwogera kino, ojja kukola kino, bye babakaka. N'olwekyo abantu betukulembera bateekwa okutebuka omusajja era bwe banajja nga baga yiigwe Sseggona nti n'olemwa n'okujjanjaba abantu ku bwereere. Gavumenti esolooza omusolo tesobola kujjanjaba abantu ku bwereere, eremeddwa. Ate nga buli mwaka tugiwa budget. Sseggona lwaki tokikola? Sseggona n'olemu okugabira abantu akawunga, constituency emu bweti ey'abantu akakadde akamu. Gavumenti yonna yagamba egenda kuwaako abantu 50,000 gyokka. Naye waliwo asuubira nti omubaka omu Sseggona asobola okuwa akakadde akalamba emmere kakulembera. Nti otyo Sseggona laba enguudo eziri mu constituency eyo. Gavumenti ebajjamu omusolo okukola enguudo, essente yazirya. 10,000 erya Nabbanja era liri mu bbanja temulifunye. Nawulidde nti waliwo abantu ng'oli yafuna emirundi 2-3 naye wali ataafuna. Wulira n'abali ebweru bagenda ku byeyo kubanga sisitemu yaabwe bwetyo ya bituli babateekamu ezo ennamba ne baziteekamu era bannaffe ne bazifuna. So ekigendererwa kya Museveni kutta mutindo gwa bukulembeze era ajja kufunayo abanafunafu abatanywedde, abatali bagumu, abakkiriza omukolera byayagala, baabawe ne ssente babeeko bye bakola, ffe bye tutasobola kukola ebitulemye. Era abantu bagambe nti yide mulaba Sseggona ono ddala constituency agigasa ki? Tunuulira Ddiini Lubowa Sava eri yakoze kino, yaleese ambulance, yaleese emmotoka eziika, agaba emmere, akola bino. Lwaki ye Sseggona tabikola? Ndowooza mubaka mubi bubi. Era ekinaddirira njogera nga mulanzi, bwe tuba tetwenywezezza abantu ba Buganda nga tebatebuse musajja ono, obululu obunaddako ojja kusanga nga ababaka ab'omuzinzi tebakomyewo. Mazima bangi ab'omuzinzi bayinza obutadda, kubanga kati ogenda n'otunuulira ebintu ebirala bye tukola, bingi nnyo bye tukola bye twogera ne bye tutayogera. Era ebimu ku bye tukola bye tutayogera bye byavaamu ababaka abangi. Naye tetusobola kubibuulira nsi kati tukola kino kubanga obuulira aba wansi nga n'aba waggulu bawulira, be botayagala bawulire be basooka okuwulira. So bingi bye tubadde tukola naye bitukostinga ssente. Omuntu omulala wa bulijjo atunula obutunuzi takimanyi. Agambye omuyaga gwazze, naye omuyaga guteekwa okubaako agudirecting, guteekwa okubaako ebintu kwegwesigamye. Ebyo tebagenda kubimanya, ate naffe tetujja kubyogera, pressure ne bw'eneeba efaanana etya, kubanga bwe tubyogera struggle efa, omulabe waffe ajja kumanya. Oyogeddeawo ku nsonga ya struggle yennyini. Within people power and NUP, gw'omu ku bannamateeka abamanyikiddwa era ab'omusinzi kwe basinziira wabaawo ensonga yonna ng'erimu okutaputa amateeka, ekibiina kikuyimiriddeko nnyo. Ekyo neebaza Yesu. Waliwo okukaayana okugenda mu maaso between NUP ne ekiwayi ekya Mwami Kibalama. Bannansi abasinga amateeka tebagategeera era balinga abagamba nti Mwami Kibalama ekibiina kye kyali kya mu nsawo ng'akibaazise, abalala nti bakibagulako ssente. Ebigambo ebiyitingana ebweru bingi naye ng'ensi yandyetaaze okwagala okumanya ekituufu kye ki, era Mwami Kibalama akyali mu kibiina kyammwe oba yagenda oba yabagoba nga bw'ateekateeka okubagoba?
Kakati mwami Kibalama akyali mu kibiina kubanga tewabeerangawo process emufulumya kibiina ate naye tatugambanga nti akifulumya. Enneeyisa ye eraga omuntu eyafuluma ekibiina n'ayingira ekya NRM kubanga mu bikolwa bye alina bannaffe aba NRM UPDF ye mukuuma ne bwe yalwala n'agenda abeera mu ddwaliro pulezidenti we eyamuddira mu bigere bwe yagenda mu ddwaliro okumulaba amagye gaamulemesa okumulaba ne bwe yadda eka pulezidenti we yamuddira mu bigere bwe yagenda okuddayo okumulaba amagye gaamugoba misinde ne gamulemesa okumulaba waka era naye n'agamba talina gwe yeetaaga kulaba. Oyo muntu gwe tuli naye mu kibiina naye nga enkola ye enneeyisa eraga nti yakifuluma. Kibalama talina kiwayi abakulage. Kibalama yagenda ne mutabani we Kagombe ne bafuna sente ze baafuna ne bakola bye bakola bakyali bakungu ba kibiina. Anti kubanga ebifo byabwe tetubigabanga tetubijjuzanga era nze siri ku executive ya kibiina nze nkola mirimu egimpeereddwa ekibiina. Mzee Kibalama yakulira abakadde mwami Kagombe naye alina ekifo kye yakisuulawo era yayogera mu kkooti yakola okutuusa lwe yagenda n'agwa mu mikono gya ISO nebanga ye muvunaanyizibwako. Bwe yali afuluma ofiisi yafuluma enkeera akomawo teyadda. Twali tuteekateeka kugenda mu byakulonda nga tulowooza nti bannaffe bajja kubaawo batugase tukole nabo tebaakomawo. Tugenda okuwulira basula mu woteeri Mbale magye ge gagibapangisiriza era ge gabakuumirayo ge gabasayiningisa ebiwandiiko. Twagenda okuddamu okubalaba twabalaba mu kkooti nga bazze kuwa bujulizi obukontona n'ekibiina kyabwe. Kakati ekibiina kye yayazika ekibiina oba bwe kye baamugulako mwaliwo nga mubuuza n'agamba teri supermarket ya bibiina bya bufuzi n'olwekyo teyakituguza. Ekibiina bw'okitandikawo tebeera private entity. Ekibiina is a public organization regulated by law. Era omulimu gw'ekibiina kasita kibanga kya byabufuzi nga si kya busuubuzi omulimu gwakyo kuwandiika ba members abayitirivu n'ekigendererwa ekyokukwata obuyinza bw'eggwanga. Mwami Kibalama tumwebaza ne banne nti baakola ekibiina nekitugasa mu kiseera kyakyo era kikyatugasa naye tebaakitandikawo kufuuka private property. Baakiwandiisa mu mateeka g'eggwanga nga kya bannayuganda bonna baagadde okukyegattako. Twakkaanya nabo nti tuyingire ekibiina naye tubeereko reforms ezikolebwamu era reforms ezo ne zikolebwamu n'olaba nti kye mwali muyita nti kya mu nkwawa kya mu nsawo kati kibiina eky'omuzinzi kye kinamba 2 mu ggwanga bw'oba balidde ku bakulembeze abalonde. Nti wakati mu kubbibwa kyasobola okukuŋŋaanya ababaka ba paalamenti abo bassentebe ba zi districts ba councillors n'abakulembeze abalala abawerako mu ggwanga aboogerwako. So ewa mwami Kibalama ekibiina kisobola okuddayo singa mu delegates conference enaddako mwami Kibalama ajja ne yeesimbawo n'alondebwa yajja okubeera pulezidenti waffe. Naye bw'anaabanga tatumatizza kumulonda ogwo mukisa tajja kuddamu gufuna. Uganda tasemberedde okuddamu okulaba ebya bad DP ne nga bwe twalaba bad DP good DP birabikeko mu Nuupu ne good ne bad era DP yasigala eri emu. Simanyi obanga mu Electoral Commission bawandiisaayo DP endala. Olwaliro nti tusobola kusukkawo katukome wano
mu Africa Special nange Dean Lubowa Save badde kutusibwako banafa ba Freeways Property Consultants, Sako Mpombo African Restaurants, Lord's Grace okusinziira wano mu kibuga Kampala bakutuusaako engate z'ebbeeyi, wamu ne Sheikh Zaidi omusomi w'edduwa, bannafu ab'El Sulkaima abatambuza abantu, ne Haji Jafari era naye omusomi w'edduwa. Mukama Katonda abampeera amagezi n'okumanya, katusinkana omulundi ogw'enkya tukyagenda maaso.